Ettaka kye kimu ku by'obugagga obw'ensibo era ng'eggwanga lyattu Uganda kwe liyimiridde kubanga lyesigama nnyo ku by'obulimi. Okusinziira ku kunoonyereza kw'ekitongole kya Uganda Bureau of Statistics okw'omwaka 2012, abantu 69 ku buli 10 mu Uganda wano balimi, ng'ebitundu 5 ku bano bakyala n'abavubuka. Wabula okunoonyereza era kulaga nga waliwo omuwaatwa omunene ddala bwe kituuka ku bannannyini bw'ettaka wamu n'abalirinako obuyinza, nga newankubadde nga ssemateeka awa buli omu obuyinza okuba n'obwannannyini ku ttaka, obuwangwa ate olumu bulemesa abakyala. Mu lukungaana lw'ekibiina kiyigadde olugendereddwamu okutumbula eddembe ly'abakyala buli mwaka, ng'olw'omwaka guno lubadde ku ddembe ly'abakyala bwe kituuka okufuna obwannannyini ku ttaka, abakulembeze okuva mawanga 8 ageegattira mukago guno beeyamye okwongeramu amaanyi mu kulaba nga kino kituukirira. Kyokka bannakyewa abamu banokoddeyo obuwangwa ng'ogumu ku mizinzi egikyalemeseza abakyala okufuna obwannannyini ku ttaka. Ebintu eby'ensikirano babirekera balenzi, nti okutandika ng'omuntu mukazi akyali na muwala muto nti tayina ekyo security, nti munnange taata wange yandekera byo basinga olekera okusikira baami, ekitegeeza buli kintu bakola bajja kuba beerekerera bokka. Okusinziira ku tteeka eriruŋŋamya ebyobusika, omukazi asobola okusikira ettaka lya bbaasi nga baba bafumbirwa mu butongole. Kyokka bannakyewa bano bagamba nti lino lyetaagamu ennongoosereza, kubanga abakyala bangi abali mu bufumbo obutali butongole ekibaleka mu bbanga ng'abaami baabwe baserengesa ekala nnamo. Nti bw'ogenda omwami wo n'afa yadde mukoze mwenna ne mugula ettaka nga tewatalese eddaamu, ng'ate tofumbiddwa mwezi engeri ze nkunnyonnyodde, ekitegeeza ebyo byonna ogenda tandika kulwanagana n'abaalese emabega. So tulowooza nti ekyo ekizibu kinene nnyira kyeyongera okukwata ku ngeri abakyala gye basobola okuprotectinga interest zaabwe mu mataka gano. Ensonga endala etunuuliddwa gy'emitendera egiyitibwamu okufuna ekyapa n'ebintu ebirala ku ofiisi za Ministry y'ebyettaka ezitali zimu, gye bagamba nti nkalubo naddala eri abakyala. Bw'oba okyaliddeko ku registry Bukalasa, Wakiso, Mbara, olaba lines, abantu abasinga mu bakyala abakadde, abakyala batamanyi kyakukola, tamanyi ssente asasula mmeka, tamanyi azisasulawa. So ebiseera ebisinga omukadde obwa bw'atambula wiiki esooka, ey'okubiri, ey'okusatu ng'abivaako. Ministry y'ebyettaka nga bano nabo beetabye mu lukungaana luno, bakkiriza nti ddala waliwo okusoomooza bwe kituuka ku nsonga y'obwannannyini ku ttaka eri abakyala, wabula nga bagezaako okukola ekisoboka okulaba ng'ensonga eno efuuka olufumo. Government in Uganda therefore commits to closely to work with IGAD and other partners to address gender gaps, discrimination and oppression across the land sector settings. Dennis Obo, ng'ono ye mwogezi wa ministry, n'agamba nti essira bagenda kusinga kulissa mu kusomesa bannansi omugaso gw'omwenkanonkano ne bwe kituuka ku kuba n'obwannannyini ku ttaka. Okuviira ddala e Bunyoro tusomesezza, wano e Buganda tusomesezza Acholi, Erango ne Karamoja yonna, era nga bwe twogera kati abakyala abasinga abakolera ku ttaka kumpi ebiseera ebitundu 59 ku buli 10 mu mawanga abakaramoja nakyo kati bali ku byapa. Tusuubira nti mu maaso eyo bwe tunaaba tugenze mu maaso n'ekintu kino, tujja kubanga tutaddeko abakyala bangi ku baapa, era nabo babeere nga balina obwannannyini nga bakozesa ettaka. Olukungaana olukomekkerezeddwa olwaleero lusuubira okubanga lunaayamba okuvaayo n'empenda gavumenti mawanga okuli Uganda, Djibouti, Eritrea, Ethiopia, Kenya, Somalia, South Sudan ne Sudan mwe binaayamba okufuula embeera eno olufumo. John Cliff Wamala, NTV ku ssaawa emu.